Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Nze Nalongo Nalubale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwa Mirembe ebuga basese gye baliko bassebo ne bannyabo mwebali gyonna gye mutuusaako engalo mbalamusaako mwenna bali mu bitundu eby'enjawulo mwebali ku subscribinga mwebali ku sharinga mwebali ku likinga mukutu guno gw'omupya eyakeegatta ku mukutu guno nsaba okoone ku kigambo subscribe ekiri awo bw'omala okoone ku kade akali awo amakulu nti buli kyennaaba nga ntaddeyo ojja kusobola kifunanga mu budde bw'omala koona ku kigalo ekyo ekitunudde waggulu era buli lwojja ku mukutu bambi ekigalo ekyo ekitunudde waggulu kyosooka okikooneko tulyoke tukole ekiddako awo ojja kuba wagidde emirimu gy'omukutu gino era ng'ozulaga nti osiima ekikolebwa era naffe tujja kuba tweyongera amaanyi okwongera okunoonyereza n'okutuusaako obuweereza nga buno. Olwaleero mu kikolo n'eddagala tugenda kulaba omuti gwaffe omulungi oguyitibwa endagi. Endagi mu lunyaanyimbe eyitibwa velvet willow. Kale gukula nnyo mu nkoola era mu tropics omuti guno. Ffe abalubayi tukukosa nnyo okukuma ebyoto naye kyemba mumanya nti teguli bwa nkuyege. Olubaawo lwagwo luba lwa kyenvu munda naye ate luvunda mangu. Era endagi eno eddagala lisinga kubeera mu mirandira, ekikuta ky'emirandira n'ekikuta ky'enduli ne mu bikoola mwebiri. Endagi erina amaanyi aga antifungal era ejjanjaba oluumu enjala ezirina fango, ebisente, ebiguuna, kwegamba ebyo byonna ebintu ebigwa mu ekyo ekiti endagi eba esobola okubijjanjaba. Osobola okugifumba n'oba nga onywako n'okunnyikamu ekyo ekitundu ekirwadde ng'ebuguma neba ng'esobola okukujjanjaba. Ejjanjaba kandida eri abakyala otuulamu era n'oba nga ate onywako. Kyokola gw'ofumba n'omanya nti kati lino lyakunywa, kati n'ofumba eddala n'omanya nti lino lyakutuulamu n'oba ng'otoolako n'otuulamu n'oba ng'ojja kusobola okujjanjaba kandida oyo. Ejjanjaba akawuka akaleeta TB. TB mu bumanyi bulwadde buli awo bwa kikololo naye ggwe bw'omanya nti olina TB era oli ku ddagala tova ku ddagala. Eddagala sigala ng'olikozesa naye nalino likozese ojja kulabawo enjawulo ey'amaanyi mu bwangu ddala. Endagi eri antibacterial era ejjanjaba akawuka akaleeta ulcers. Yeekansa mu kujjanjaba ulcers era bano abagamba zenna ulcers resistant kozesa endagi ojja kulaba nga ojjanjabibwa bulungi. Endagi ejjanjaba kabootongo, ejjanjaba gonorrhea, zino nga zi STDs ezibadde zikyasinza okubeera ez'amaanyi gye buvuddeko awo naye yo endagi ezijjanjaba. Ejjanjaba ekifuba ekiri bacterial infectious era obulwadde bwa kawago ne UTIs endagi ebijjanjaba. Omuntu nga mulwadde wa kawago ayinza okulemererwa okuba nga asiba omusulo oba ayinza okuba nga afuuyisa ku mukomo ng'ekiro kimu asobola okufuuyisa emirundi egisoba mu 6. Kale ebiseera ebisinga akawago kaba kaliko obuzibu oluusi n'okuwulira obulumi ng'abadde akuŋŋaanyizzaamu omusulo. Kale endagi eba esobola okujjanjaba obulwadde ng'obwo. Endagi ekendeeza okulungulako omubiri. Kale ggwe agamba nti omubiri gunnuma oluusi neebaka naye ngenda okuzuuka nga gunnuma, nywa endagi. Eriyo bano bannaffe abasitula ebintu oluusi batuula bubi ne bafuna chest pain, gwe nnywa endagi. Bw'oba owulira ng'oba olubuto olukulumirira gwe nnywa endagi. Abaganda baziteeka nnyo mu mmumbwa. Kyova olaba emmumbwa ezisinga zikola ebintu bingi n'oyebuuza bannaye mukalakaasa yeekola kino yeekola kiri yeggyamu olubuto ate yeeteekamu olubuto. Byonna bisoboka kubanga eddagala lyaffe lino likola ebintu bingi. Enkola yekyukamu. Ekola ku ndwadde z'ekibumba. Ekibumba nga kirwadde omuntu amanyi okukola yellow. Nakola yellow amaaso ne gabeera ga yellow, then nakola yellow ebibatu by'engalo n'oluusi n'ebyebigere oluusi yenna. Kale nkozesa ku ndagi ojja kubeera fine. Malaria yenna
endagi emujjanjaba omubiri nga guzimbye. Eri abantu abo abagejja manakunaku oluusi bambi ng'azimbye buzimbi ng'amazzi mangi mu mubiri oluusi nga agakozesa oba oluusi ng'omubiri tegukyaswaga processinga gafulumya. Mu ngeri eno endagi ejja kuyamba era ejjamu n'ebiwuka mu mubiri. Endagi ejjanjaba olususu, kyova olaba tugyettanira nnyo nga tugiteeka mu byogero eby'abaana abawere. Endagi tugikozesa nnyo okuvumula emusota nga gubadde gukulumye. Ekikulu ekiri ku ndagi nti gwe olubuto bambi tonywa ndagi. Tonywa ndagi. Wazira gwatalina lubuto funa pawuda w'endagi. Twagamba pawuda ono atundibwa aga maduuka herbal pharmacies agatunda ebyekinansi era ne mu butale pawuda ono abaayo. Naawe osobola okufuna ekikuta ekyo n'okyesekulira n'okyanika, bwe kikala n'oddamu n'okisekula. Ennyanika ebeera nti weeyanika mu kisiikirize oba mu nnyumba ng'awo ne kimala okukamukamuko, then bw'omala awo n'olyoka okyanika mu kasana kamu ne kikala n'okisekula mu pawuda n'omusengejja bulungi. Olwo n'oba ng'oteeka ejjiiko emu ku mazzi n'onywa omulundi gumu buli lunaku. Endagi tugikozesa mu buwangwa era tugikozesa nnyo okukuma ekyoto, era bwe tuba tugifunye tulaamiriza ne tugamba ayi jjajjange kiwanuka Ssaalongo eno ndagi. Naye yadde endagi mukama wange siragidde, wazira nze nsaba busabi olagire ayi Ssaalongo, olagire mbeere n'emikisa, olagire mbeere n'emirimu emirungi, olagire bansasule, olagire nga gw'osaba buli kyokola kyoyagala. Musabe mugambe mukama wange nsaba ondagire mbeere bulungi, ondagire mbeere n'essanyu, ondagire mpite mu buzibu buno bwe ndimu ayi mukama wange. Okwe kusaba kwange ayi Ssaalongo, saba olagire embeera bweti ne bweti enzoganya ekkakkane ereetereere. Olagire bajjajjange okubaako bye batuukiriza mu bulamu bwange. Mazima mbonyeebonye nkoze kino nakiri naye sina kye ndaba. Mukama wange nsaba nsaasire nange nfuneko obuweerero mbeereko ng'abo be ndaba abali obulungi. Kale kugamba nga weewombeeka ng'osaba addiŋŋana amawolu yagajjamu omukuto gwe tokoowa, nyiikira bunyiikizi kusaba. Kale ogenda okulaba nga munnange olubadde olusozi nga lukkakkanye ng'osobola okuluyitako ate bw'otyo n'otuuka gy'okola gy'olaga. Twagamba eddagala egganda lino ddungi naye nga ebiseera ebisinga obungi liri so preventative. Bw'olaba akabonero k'obulwadde bwonna tandikirawo okulikozesa, tobulinda kusajjuka. Naye ate era tuyina bannaffe abali nti herbal research bakoze amaddagala malungi nnyo era mulyettanire mulikozese kubanga likola ne bw'oba mulwadde likola. Ensonga enkulu kugoberera amateeka ng'era bw'ogagoberera ng'okozesa eddagala ezzungu. Abamu bw'onywako gumu ebiri n'ofunamu olungubanguba oba toyagala kuddamu, naye ate ekyo tekivumula bulwadde. Tuteekeddwa okujjukira nti ate ffe bakozi, ffe tulina okulabirira famire zaffe, n'olwekyo tetulina kukkiriza kugwa mu matigga nga tulaba. Kye tusobola okukola tukikole, tusobole okwekuuma nga tuli balamu ku lwaffe ne baagalwa baffe. Si bwe guli bannange kuba kati gwe bw'osalawo togenda kwejjanjaba ate nga togenda kufa, ate kati awo oba oleetedde banno okubonaabona. Naawe wennyini obeerawo nga teweesobola ate nga si nti ovaawo, si nti wooli, kwegamba n'obakaluubirira. Bw'oba okyali mulamu weefeeko, weerwaneko. Obuntuntu nga buno bwangu, buddagala bugule buteeka awaka ku table, ku dining, bukozese n'abawaka mubukozese. Manye nti kati ki ekiriwo
nti wiiki eno tunywa ndagi bannange, tunywa ndagi nti ye jiba ne bukyanga mutandika ginywa muwulira mutya nti nze nalina obuzibu bwe buti naye sikyabuwulira, nze nalina ekinywa ekinyuma ku nsingo naye sikyakiwulira, nze ng'olabiraawo nga buli kimu kikoze eki kikkakkanye. Wiiki eddako ng'ogula ekirala bw'otyo nga mugenda mubikozesa. Ebimu abali mu byalo temwetaaga kubigula, mwetaaga kubiteekateeka ate musobola n'okubifunamu akasente n'omanya nti kati nze ngenda kukuŋŋaanya ekikuta ky'endagi nkitwale mu katale nga maze okukirongoosa obulungi, ab'ekyogero bakigule, ab'eddagala bakigule, osigale ofunamu akasente. Lwakuba tuba tukuŋŋaanya ebintu bino ate tetusaanyaawo, tukikole mu ngeri nti omuti gusobola okwejjanjaba ne guzzaawo we tujje. So tetukozesa ttima, oza tukozese bwegendereza, tube nga tukola ki? Nga turizaavinga ekyo eky'obugagga kye tulinawo naffe ng'abaddugavu, Abafirika abamanyiddwa obutayagala byabwe. Tutandike okwagala ebiki? Ebyaffe. Si kyo bannange, akuume atakuumira mpeera weewaawo.